ekintu ekibye ennyo kwe kuva ku mulimo gwo nodda mu kwasaamirira ne bano ba Bobi Wine abafere. These opportunists ensi bagitunda. Moza President Museveni yatufuze. Opposition ye nene bye yatunda ensi eno. These are the first hypocrites. Aba Bobi Wine abo bali ku nnyonyi. Omuntu n'ozunga ebweru nga bafuti soja bali makomera. Ababaka sete za president lwaki tebazigana. Sirabangako mubaka weni UP aganye musaala. Wezitu okukulya emisaala awo Museveni aba mulungi. Mbu sente z'ekibi za kibi mwe nga muzifuna. Sente zisasula mu parliament teziva mu finance. Teziva mu ministry ya finance. Bobi Wine mulekera okuzanyira ku bantu. Namwe sente muzifuna okuva mu government. Leader of opposition yaina sente mu office ye. Oyo Mpuuga. Ezimuwebwa government. Njagala nnyo omubaka weni UP. Akwata omusaala aguzire. Hati sente za Museveni. Mwe mukituuka okulya sete za banna Uganda nga mwe muzirya lwaki abalala bazirya mu nyiga. Oyo yennyini Bobi Wine yagamba sete ffenna tuzirye. Yennyini oyo principal wammwe. Ate bwamala bwawulirayo abalala abalidde abatali ba famire ye ng'anyiiga. Ffenna twasalawo okukolera mwami Museveni. N'ababaka b'eni UP bakolera President Museveni. Je bali mu parliament. Parliament sisigali ya government. Gali amasiga asatu agakola government, judiciary, executive, ne parliament. Obeera otya mu lukiiko olukulu olw'eggwanga. Nga ne sente ezikusasula ziva mu ministry ya finance. Nogamba mbu oli opposition. Leader of opposition Mpuuga majje ga Museveni ge gamukuuma. Lwaki tagagoba? Honorable Mpuuga amajje lwaki togagoba anti oli musitulwago. Ne mmotoka gy'otuulamu erwaleero Masayasi Mpuuga erika namba za government emyufu. Munaakoma ddi okulimba ensi? Walolabyeko Faaza abeera mu ssabo. Mbulirayo Faaza abeera mu ssabo. Nti Faaza ono mulungi nnyo. Asiba mbasamize. Naye mujooze eggwanga lino Bobi Wine. Musiza obulimba. Naye mbalayirira amazima ga Katonda mu ggulu. Eggwanga lino bwe linaatabuka. Nammwe lijja bazingiramu. Mulitunde. Bobi Wine ensi mugitunde. Abantu babaagala. Abantu ne bababeererawo. Tunuulire ebiri mu FDC. Okulukusa amaziga n'okaaba. N'ogamba nti Abannayuganda bwe mutwe mbasasudde. Abali b'enkwe tebali mu gavumenti. Abali b'enkwe be bali mu opposition. Abambala gomesi ekiro ne mulaba President Museveni. Ffe tumulaba misana ng'ensi eraba. Era nzisente za President Museveni nzirya. Umanyema nti mwagala mazima nze nzirya. Kakati baba zirya ekiro. Who is a hypocrite? Ababadde mu FDC nga balya sente nga beekwese. Obafu abazirya emisana. Eno no programu ya bwongo bwokka. Nze zange za bwongo. Kwa za kufumiitiriza. Bw'oba oyagala kutegeera programu za genda osome ekitabo kya Hamu. Kye yawandiika okufumiitiriza. Olabe nti eggwanga lino abali mu buyinza bakyatufuga.